Okay, program Zula Mazima, channel affair Zula Mazima Express, which you're watching down at Sera, or Kurabanga Tutanya in Songa. So, but you're to Lindo Kukuta Barabakabis, and then I'm going to kind of the end point of guide that your mom about that, or Kurabanga Tutanya in Songa, and the spinning in here, and it's a little command only, Manga Bamuneta, and you know what you was so, and then you buy a judge, then you buy a judge when they and now we are to the Simani Koja. By the way, kwenye ya ulumiriza nyu kubanga George, simanyi zio George, umugaga wa kuchara ila kasete na ina kwenye mu nyumba, ya chila nikeira, kaya hiyo nyumba kujira mtesu kula ba kupani nyo, chesa talibubi, ya kwenye chanyo talibubi nuhuza, chukula wa siku na mbaka amani, otherwise, nga we mbaka mbino mbira uwa mkakana, the unborn guide that chema mwonde baota, nga tuwele mtesu kwa Derek, abantu wa Oman, abantu wa Qatar, abantu wa Jordan, abantu wa Saudi Arabia, abantu wa mwana mwana jemuli mbagala nyo abantu bawo na Uganda. I love you so much, respect mbagala nyo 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 daga. Without wasting time, ngenda so kamba twali ko flashback abata jukira kogya complain ye but we are ngenda bato ala ko in the short flashback atana nyo then all over nyo matukomeo aya mtani tutanole chikuru mwami jaji tumsanze uno mchala ayogeru wako babagamba babalumiriza kogya bayalumiriza ntino bayina che bamukola so ngenda mubuza Togged Da Vinci behind the cameras. Never togged in Jamusava, Chimuku Chimu, to cheat demo on the camera because Namu in Banjagara, Muremeku feel watching to Chona. So, come so come back to a local flashback, Katana Yamba Jukize, called Javichi, you get a Katana Yu, then I'll find much come out. Java Machi Agamba Chati Angula Buguzi Kakati. Bamala ne bakulongosa anya noterera no wona bulungi kati lwaki to wanonya sente za George okuzimudiza sente na zimudiza sense zimudiza biwandiko nagano okumpa biwandiko byange ebyo twakola okumuziriza endagaano yange eyo nange ningamba kale ena agamba nti yangula Ninga sente zo nali nzifunye nga nzimudiza nga tunze n'akagaali kange awo kaaliwo sente ze ne nzimuwa naye oluvannyuma endagaano ne natagiza n'agamba yangula tambula ne ngendako mu kkooti kkooti eyo omulamuzi omusango yayita abajulizi n'abuuza yayita abajulizi naye omujulizi yali mukyala wange yaliwo ng'omujulizi obujulizi n'abuwa mu kkooti nga kazi aneefuulidde mukazi yankola bubi oyo yankola bubi mukazi wange oyo amagulu gano tegakyawulira omutwe guwulira no tewali eno wagungu baladda naye ng'omutwe okutandikira wano okudda waggulu bwewalamu naye kati lwaki ekibanja nzenyagala nyo lwaki ekibanja tokyesonyiwa samalabe yanumbagana ku mukazi efaanaali kimulekedde kamulekera omukazi ekibanja kankifiiremu bw'oli waddemba okumulekera omukazi naye ekibanja kyo takikutwalako omukyalo ono wali ogezezaako okwokumubuuza n'omanya ensonga lwaki ebino byonna byonna abikola lwaki yakwefuulira wali oyogeddeko oko naye muzeeyi mukyalawo namugamba era okwava okutabuka emugamba lwaki onefuulidde okutwala ekibanja kyange yagamba era yagamba alina yaweebwa ekibanja mukyo yakitwale yali complain ya koja so mkulu George yokolo nako nani basubiza ndi nongenda mu meeting so saso la because I was feeling a bit weak era mwanda banga I wasn't feeling okay because nali mvuva kula ba mwana mulwadde eri atene hizi je nakula so the journey was a bit long so George lwale ron so godo musinkana ngenda kuogera nayo ebyo nabyo nabyo kuogera behind the cameras ga camera tezili ko bya nabyo because omuntu oyina so ko mweya njulira ateta so tapokiriza ko openingira ko camera osoka atene mute nagamba bino sija byogera atene so ko mweya we otherwise here we are nyenda saba
buli kimu kyonna kye twogedde nga tetule kamera kiddemu so kulijja ngenda kuddamu kweyanjulira bupya amanyi bamutoma kakande so ensonga ze twogeddeko byonna byonna byongambye osobola bitunulako mu kamera ebyo n'obyogera nsobola byogera mukama wange obuzibu bwe kiki ky'omanyi ku nsonga zino ensonga zino nga bwe nakunyonyodde Manya ati namwe banamawulire mwagala nnyo amawulire bwe gamuteeka ku TV buli omu n'atulaba kubanga walabye omugagga embeera eyo naye ensonga ezo omwami oyo namuyamba nga nze omuntu yalina ekizibu kye nga mulwadde najja gye ndi nanneegayira muwole ssente zange nakwata ssente kuba ssente ziriwo okuyamba bantu nazikwata n'enzimuwa naye omwami kye yankola amazima ga Katonda omwami kye yankola Sima ina kumanya. Antu alate mkote. Naza musango kumula sete. Mukulu George. Wanjisa. Njaga la kubu uza sebo. Yesiba. Njaga la tuweleba kakamu. Musonga zimu. Yesiba. Manyo ino busungu bunji. Njaga la soka kubu uza. Omami oyu mkumuwa. Wamuwa sete za wele roba ya kusingira chivanja. Yasi nikile chivanja. Mukusingire chivanja. Kiliza tuna ya kusingira chisingire. Oruvanyu manakiliza achinguze. Okakasa. Yesiba. Enda gano weziri. Ya kusingira musingizo ba ya kukuza ya mkujo kwa ula sente ye ula na chinsingira buya maliriza na ngamba mba mazo kunongosa na ate sente zinda vilira sirinao na jane mungira sente ndara kati chivanja changu na chivanja changu yes kubitu kuburado gulu mamusa joyo inacho kumanyiko umurado mamuma ya tulingawa nombuno ania ne umurado wa sirimu ya tawuna Singa yali ani ya yado deta wanyi. Ni kati nubadde ya kubudaga lali. Mbele ya nyele tuwa uzivu. Takiri za guadde bobu mruma. Omusajia goyo gerida. Goyizo kwa mboli mgaga weicha. Na andabo mkusanzo oli. Naso ni wanti mkusanzo mboli mufamu yo. Mwenye kujayo. Era asajia wanyizo kulaba. Nibagambu msajia nga duga denga. Mwangi msajia msanza akola. Ne mujayo. Because abade kufamu yo ne mujayo. Njaga la kubuzo. Msajia goyo gerida kwa chumanyino yali mkwano kwa. Omusajia yali mkwano gwange. Ebo nkuhulira ekizibu kye mba sikoze nsobi. Okuga nti mulwadde wa sirimu kitegeeza mukwano gw'omuntu omanya endwadde ye. Takkiriza nti mulwadde. Awoza gundi adoga simanyi kino biki embeera eyo ye musibyeko obulwadde obutaterera. So singa akitegeera nti kino ekizibu kyange ndi mulwadde wa sirimu asobola okuterera n'amira eddagala lye. Kati edda sirimu bw'amulinnya ku mutwe atandika okukola eby'ekisiru. Ayogerayogera ebitategeerekeka. Nzokubu mugada saza mzango. Yaka timuza nze ni mufamu ya ni mukora. Kulu ya sente, sosi kubela mwebi ya chisiru kuzunga na mzunga ni kurumbo ono kukwa. Ebi usibu yita agisa. Chia mkubuza. Yesu. Kukuotagi ya oli mkwano gwa ntumu mwadu wa sirimu. Mkazu wa yagala wa chinga ati mwadu wa sirimu. Sibu ya yagala wa sirimu ndi yaba mwadu. Mkubuziza. George asobola okugundi oli aso mukwano gwa asobola okubera mpozi gwa George mukwano gwa asobola okubera ne sirimu noyagala mukazi we mukwano gwange okubera ne sirimu tekitegeza nti ne gwa ina abera ne sirimu bwo mukazi wa mupimira ko kimba tayina sirimu ate byo mate biriye bikubera gwo kutuma ogwo kwagala mukwa mukwano gwo tekiraga bulazi ntino gwo kumuona sento mwaine kigenderero aneda omukazi yasalawo Nchigundi mwagala, gundi si mwagala. Engera jendi mwe nemesezo okubeera obulungi. Nasala wano nye mbele ne mubeza wano nya future. Ogo musango okunonya future. Okoje mi omuntu okoje mi akajono mukazi. Jicha anonya future. Lwaki nedda? Kanto okoje okunonya future mu fudde. Kasoke mubuze je bale ko nyabo. Ye kalise. Na uje bale so. Ensonga zino ozimanyiko. Zimanyiko sewo. Chiche chalu. Mbaze yali mwadde. Nensala nasala omwa kama anonya biyambi. Aboko kujanya watinga tunaki sente. Nensala wo nzija wa John yano. Atuwole ku sente. Sobola kujanja bachi omusajja wange asobola okubona. Natola kuni sente. Tugenda mu dwaliro ne bamujanjaba ne bamulongosa navayo nakoma waka nakanika kola emirimu gye. Bakola emirimu gye. Natani kukula chii, okusasula busende nga kukula chii, nga buzayo. Kala akabanga katono, onyatani kukwe changa. Ati mbuza, njaka na kubuza. Buluwachi wa yagalo ununga, ati bazi wali. Icho chari chama chafe. Na yenze nano.
kati mbuza uluwachi wa ya galonu bazino mrekao goku miaka joina miaka jenina tichite zaita kisabuta wana miaka yobo kwa kitukuliko miaka dikisele obo ninokuwa na orinokuwa okutambuza obulango ne mirembejo kwa nto obera u nova mbulamu obwe ya gaza obwoli wale kanti tukola nyinga takola ki tafwayo tampa mirembe ate ye mugwa mama koje miaka jo chamu ya mirembe twa lati sino nya mirembe lati sino nya mirembe ngandiko mtu antulugunya antulugunya okimanyi tino mwapanga kibanja muchibbe poli mwapanga nono kubbe kibanja kikupanga kobanga kumubba kibanja bwali bubadde we ne wampatsa okukola ki obadde we wampatsa okujja we kibanja afunde kibanja ke asobola kufuna okuyana awone namuite we nti jangu nkole sente oba iya janga anoje ti jangu nkole singa na yagala kupanga nze na aligenze ne mugambo wa jangu nkole sente ne ye yeleta nasaba sente za musingire ndagano ya fe kibanja Mpaka senti ni banzi janjaba. Okulongosa ania. Okulongosa ania. Nakati. Wechatu kamukumudiza senti. Saja ya nefuri la. Tewe tuwa kendo kakananga gamba yangu la buguzi. Tutambude tugenze ni mtu. Tambude ngenze ni mkochi. Saze. Jizai ya gamba ya namukula. Mjulizi wange yali badde mukyala wange naye omukyala naye yanefulira okuba mugagga si bulwadde ate si musango talina gyasobola kumpabira yampabira lwa kubanga namuula sente singalina kyomanyi ku bulwadde bw'omwami oyo gwe tolina gwe ne gyoje tomuloganga ko simuloganga mulogera ki alina kaki nga bw'omutunuli oyo omutunulira alina kaki kaki kalina mu nyumba ye Rugoje rwa yambalanga to chichi. Chichi cho sina mu nyumba yange. Ndio ke muloge muloge ko. Ke muloge nanga ko kuchibanja. Kuchibanja. Ko mage na kuchibanja. Ko mage na mukoti. Ko mage na mukoti koti nesa lo musango ntino akusinze. Temwa temwe tawewera no gambe kibanja ya chimulaga. Oloza lwachi koti ya salo musango ne gamba nago akusinze musango. Koti okusalo musango ba koti ba koti ba basali bitalijo. Tebasala tebatunulira mazima. Tatu mwili ya mazima na haka tunu. Nzo kutora sente ni nzimua. Nakiriza. Nti dara dara chivanja achimpade. Atena hatuke chisera ni yefula koti nesa rambu. Ansize. Kusente zangu. Meda sebo. Oulida kwa statement je olio mchala jayo gede. Oloza mularu. Oulida kwa statement olio jayo gede na agama atino gwa wefula muko. Ngaba kusasa bafuta. Boyo banga yali akuguziza. Yali akusasula sente zake atenga akudiza. Yatuke ekiseera na alemererwa. Mbuziza. Gwe kiba ngo omwami. Kati mtege kenge kero kumanya. Bwa banga yali akuguziza ekibanja. Sente ze yali akusasula nga awonye ani ya gwa mu operating zali zake. Sente ze yasasula ko simanyu ba yaleta ko nayo. Afadze ali meka sizijukira bulungi naye. Sente ezo ze yaleta. Zezakuma, nakuma. Ngechino kudira kumuongela sente ndala. Nisokulu tuwale chivani. Omutu watu uko kusasula ko sente. Ongabote yungu atea tuka na ale merewa. Yili milo, atea tina. Ungate mwavu. Mwavu taina. Taina mwavu. Mwavu. Yeso. Gwenoko ze sao, kujuku kujuku wala songo ina kusente. Nomu bechiranya chi. Sibu kujuku kujuku kumuwa sente ze nina. Sibu kujuku kujuku. Bumuwa sente ze nina ubutuba kujuku kujuku. Luwachi koti weya salo ne gamba. Ntino ye mutufu. Luwachi to wabieso njimu. Luwachi wabienda wewe. Anti sente za izifira yo. Zenzikirize sente za izifira kwezi chiyo. Bobera bo. So kati bwa mbuta kukiriza, mbuta kiriza sente zo kufira wo. No sala wo mkole chitu. Sina chenina mkola. Wewe chizibu cha aina chilichimu na gamje danti mwade wa sirimu. Chia beka sirimu wa mlinye kubongo. Katibia alikuwe alinga mlarubu laru. Sirimu wa mlinye kubongo. Yes. Katibia mkole lecho. Nizet dagala ya amira. Haino kukiriza amire dagala. Na nizet andike. Kachata nisa kuwaza bandoka. Sima ime mbili. Evi evi mulete dobu zivu vutakiri za andu wa deye. Mbaya tuwa lako mkazu wange.
Kati kwa mama ugoza tuno batu wala kumkazu wange. Gwe wachu wano kwa kwenye nyaka. Oreka wote yo msaidia kwa kwenye nyaka. Nino kuno nye mirembe. Msaidia kazara. Nani nino nyakuna kumwana. Kati kwa kwenye nyaka ugo chaka. Yeah. Yes, nino kuzara wa mwana. Gwe wetu nudile ma. Nino kuzara. Kwenye vyako chana lebo mwana kuzara. Azara wa mwana. Nye. Ndazara wa mwana. Wala msaidia kwa hiki la family ya hita ina mkazi. Taita ina mkazi. Silimu ya muluma. Silimu ya muluma kwa miaka ya satu kwa mbele. Mbele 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 mbele. Katiku kwa miaka ya satu kwa chitu wafuna silimu. Ndesinza kufuna silimu. Nisa wafuna silimu nga yenga ya mulina. Katiku kwa miaka ya satu kwa mbele mbele kuwangana na ye. Uwati silimu te ya kukua tanti. Bari waya ukana. Bari wabela kubela ubuwezi na inga baya. Waliya mchisengeje. Bari waya ukana. Nga baya ukana mchala alibibie. Numu ame alibibie. Gwa waliya mchisengeje. Gwa ugo chimanyi tino gwa yindi nida makago ono gwa omwani noga ingira rotani kwa kusugula mkazi we o kusugula mkazi ino kukwaza dele ogavu we omutsajja we wamu jako omukazi so sizi ogavu we wamu tuwala kwa omukazi singa ya ina sendo mkazi ya limuduse konga alagao nga anonyacha katika mbuze gwa bubwe ina sete wacho ya galo mkazi omukade wati anti omundu anonya sete kumubeza uvuru chambuza kwa sete zulu wacho lazukosa kufuna mkazi muto o kufuna mkazi muto wacho wakunta wanya zinjagala mkulumu nage gutukanya na hii gutona mango mkazi gosibula mkazi mkulu ntuzo katukugwe na yani asimu echi mungi ugede mkazi mkulu simu kutabu kwa senti mwalirizo kujie wange chitegeza na ye ya kiliza ya sala wo ya sala wo gumu yaba tainama gezi ga sala wo mchumuli tainama gezi ga sala wo na aganti ono kwenjagala ono simu agala ya sala wo nze kwa ya gala na wano ubo kulia wakati ya teru mnarumu wewa yambi weta agisa wande weta agisa Katonda. Hati nina kusente, zimu yamba. Tuwele averemu kumusajia mkulu sanyo, mkulu sanyo. Kwa mkulu sanyo, wacha suwado ugumi na mufumbi miaka asatu. Miaka asatu, uruwachi zuru na tumulwede ni wawo kana. Abadeta, kwa gamba kumbi ya vera ya vawoda. Abadeta nunya kuguli mtu usajia alaga. Uruwaba ya nuba damu nyumba anda ya nubira mnyumba. Uriyo msajia cha atamanya. Ochimanyi tina radu wana kuchalwa kwa gina kububi. Abanyo gira kububi. Eno ochimanyi tina onosie siyo mwami goso kende kwa kunyageri nkubi. Nze chensingo kumanya monsimuno chena kwa tenyo monsimuno. Manyinti obwavu bule tenstondo. Bule toku yomba. Aina sente guba walana. Aina sente guba vuma, bamu ogerele vichichi nike vita tegerekeka. Wakubana sente, ni hata sente, tuzifuna bufunyi ngo tuda ungo yombe sabantu ungo kola antundu. Sente bakola ankole. Tonsanze mufamu nga ankola. Na hivya den kola yochi. Na yu aina sente, ina kusigala ngo kola. Kati ya wabogera, wogerele, wogera. Na yuze nkola. Kukula kusigala ngo sente. Kuchalo, yani wada kuogerele kubi. Senje zange ze zinjogereza obubi. Naba bakoleba bere ne sente bahogereko obubi. Anti bobera ne sente bakuyitambwa embweye ina sente muri mwenjogera za abayaye ze bogera ibigambo ebimote binyuma na kuogera bye batuyita gemanya gwe batuyita binyonkondo ebyo. Katukubira obuli nango oli mugagganyo. Arebwade Musaze kuchitanda anti ni mulwadde ni wagagola. Nyo. Luwacha mitu ya bao wabiba ni ngwezo kutuko kuno bereno. Namudu kanga unga sina bogege. Nemle musebuli la. Nemle kwa temwe vyange. Nentambula. Nemuvira. Asigaze mirembe ji. Ati agatumuloga. Ochimanyi tino bao sawazno alikundiri. Sawazno alikundiri. Kwa wabado mchajaba. Aba pape. Uwe gambo benobu na kubwe.
n'obutazaala bwe. Yadi chamalia, buto tusugala kuli lati lo, na bandu kula bidde. Alina bade wa slim atina ayak ni bantu bade wa wa kwania anya janja ba naona kana sida to bade ba naka tumboka yo ko ko yo ko moroka ne ko atine musegulira ne tire wo mtu wesero manyichino yaga o papo yaga langira kumili mucho e chibanja cho mwami wa chesonywa e chibanja cho mwami sente zanga azize sente zanga cha chisala cha sente zange nazikola na mikono jange jino tura Mani gangi, sente zanga azize. Chachi salati ne chibanja chichoba cha mwami. Sente zanga. Koti si yesalawo. Ate koti yesalawo koti yaliwonga mwa sente. Lwaki mwagenda yubu banga te yaliwo. Anti kwagala kunziba. Oko nakubala pala nya kwagala kubanze. Nino gwabba. Ate mumuyamba. Muyamba abantu. Nge chikuzo wano, chikulezo wano ze kuyamba. Umwami mumukwate mumuteke mudwali. Bamu janjale silimu awone. Mune mekuda kwebio mga atoe chibana njadu chibichi. Mumu janjale wanate lera. Aja kufuna magiza agategira nsasuli sente zangi. Chichuka. Gwolo oza uli mwato wa silimu kwa kiwabira. Ati uli umwamu numalulwe. Baba kudukana na dukana. Basesema. Kati uyo daluri ya limku. Gwolo oza uli special yu kutalu wala silimu. Ante kwe kumwa. Gwolo oza uli wanja ulo nyu. Ahenze wansanze kumu bantunga mbagama ntibandoze. Nkubuzi za gwolo soli wanja ulo nyoku wala siri. Siri wanja ulo. Nyuzo kubaba mulino basimu ina. Nitu nsanze nga nina vengu ngu ide keda luti. Gundi yanziwa chino. Gundi yankula chino. Aha. Kuchaloku nompuli deko nina buwenjo kede kumula. Era bantu ochimanyi tino kuchaloku noko nina. Abantu teba kwa gala. Arete banja gala batia. Banzi temfe. Abantu okimanyi kino ne sente zo wakola wano bazibuusabuusa. Ate sente zo bazibuusabuusa muki? Balowooza nazijjawa. Nkola, tonsanze ng'akola. Omusanze mufaamu. Lwaki onyaganye ebintu by'abantu ku kyalo kuno? Sirina gwe nanyaga agende mu kkooti. Ate nga bagenda mu kkooti omala n'obeefuulira. Ate ntya. Kkooti bweyagamba n'egamba nno gwe George gwe ogundi oli musobya wamala n'owaayo ekibanja kya muno. Nze kkooti yasalawo ekibanja kimuweebwe. Lwaki tesalawo kunziriza sente zange? Lwaki towaayo obujulizi bulaga nno mubanja? Obujulizi oyo omukazi teyabwogera. Omukazi gwe mwali mwagala naye oredi yandiwadde bujulizi ki? Ate mwagala omukazi gwe oredi gwe wali wansi. Tebajja babiri mbawe sente. Bajja babiri. Ate kati lwaki? Ate gwe oredi mwali mukipanze n'omukazi. Ate tutya? Twakipanga naye. Mwali mukipanze n'omukazi. Obwo bujulizi babwina ati twakipanga babiri. Gwe nyabo temwakipanga? Tugula wansi nze saagala obeereko ne gy'olaga temwakipanga? Twakipanga taata. Ogwo ajjanja biko bulwadde. Naye ogana omuntu ko kakana. Ono kyayakola ki teyamusasula sente ze era ne mugamba nti yasente yasako n'omukono nga bamusasula sente ze nga ngaagaani kusasula sente nasako omukono ninayo nakugamba nti
baze sente yakola okimaze bya nabena byoyogero pala pano nyoli mubi sire mubi statement zizo okimanyi nono okyana zizo wano wakatusa statements emirundi esatu sire mubi oli mubi mukazi gwo oli munyazi sire munyazi oli mubi sire mubi ne musajja munne kankuguza sire oli mukazi mubi bawuza yenda munna mawulire Ozenga nanyi ni kibanja ozenga ni nanyi ni mukazi kubuza ubukambwenga gushaka nkubuza gwa mukutegera kuko omukazi oyo mwe tubapaza wa miaka chusa statement zirudi yemeka ate statement go buli the statement meka za tani mukukiza tino ori ya kwa sente ate ya mba sente ile tiwa ndike chikaka santi dala ya mba sente yeso na wachi na kugunda kwa bubwe ngatotegedde ochusa statement Omusajja gwe abaya twala sente zange mumugamba alete sente zange kyekyoka kimala okimanyi ono mugamba n'okuuka ate simanyi ye kikyo okola ki wano ye waze kukola ki amaone tokafunye kyekirala kyonneetaaza sebo mukulu kyekirala kyonneetaaza nedda oli mu maka gange kankubuuze mukulu ojja kisijo oyagala ewange mugende omaze okufuna amawulire ge mwagadde temujjate kuntiisatiisa nagala nonoeda sebo toddamu kundeekanira ennyumba yange tojja kuŋŋaana kukoshoninga mukazi wo kufuna mazima gwe nnyewo okyobweoba omwagala mutwale Naye ubwo magara buri twaye. Usaje ya musasura senteze. Ya musasura. Na ezina na. Ya musasura. Ya musasura. Na. Muviza okiza bao ya musasura. Ya musasura ke kitungu. Ya sasura. Ya sasura. Ya sasura ke ate kitukabuze. Ani nge senteze. Senteze ya musasura. Wo kujja ko ujulize mukwatu wa wangani. Ndo ujulize. Ngwe sawa sirika. Sirika ndo mkumukazi wokati. Sirika goyo gende nini goyo gende ugonyawo kujjo kusasura sene sasura ngani esene sasura nga mungwa ga sasura asa ya egova yewola yewola gwasero sibo gwembuza ato gwembuza bina gande ntenenda kujula amazima mama ufwenya bagezi gwenda kujula gwasirika sibo gwenyamu bawo gwanga chitufa chibanja yali ya kitunda sene yali sasura za kibwezo ugama esene ya esene sada opara para nye namuwako nawo ono kukibanja kye yali atuze ate bitundu bya sente yali akwata byakyo biwono nakunyonyodde sabo sirikugwe nedda sabo nyonyola omukazi yawa obujulizi omanye obujulizi obwasinziirako ze nasomye ripooti ey'omulamuzi gye yasinziirako okusala omusango ng'akulaba wali mubbi wali opalapalanya era nga wali mukooti n'obujulizi bwe wali opalapanyanya nga bwopalapanya olwaleero bw'obanga omugamba tira omwami oli yaguzaona ekibanja yali asasula sente kyebuto ebitundutundu byoga byoyogerako ezenya omwami agala okukisasula oyo n'agenda mu kooti kubombi ani agenda mu kooti ono sebo ani yakutwala mu kooti oli si yeyakuwaalira nga ogambye osasula ekibanja kye sigaanangako kusasula kibanja kye mbuuza okikuddisa empapula ze yeyagaana okuleeta sente zange empapula zajja ewange nga zikakasa nti mwadde sente ezange n'azitwala neyejjanjaba era yejjanjaba teyakibagamba nti namuwa sente neyaga najjananga akusasula sente zo olwatuuka nowefuula n'omuka n'olemererwa okumuddiza ebiwandiiko bye ngaate sente zimazeeyo yazimalayo atya nga lwaki simuddiza biwandiiko bye lwaki simuddiza biwandiiko bye okimanyi kino omukyalo oli byayogera apalapayanya mubbi byebamanyi nebbaawe okimanyi kino okyekisonga lwaki nabugeza omukazi ono balina mupango gwebapanga nebbaawesaagala weefuule omukyala naye alabika ali wano lwa muzanyo gwebaagala okunzanya oyo omukazi alabika ali wano ainaewagenda mwagala nga mupaga akizanyo nga mumubonda muloza sijja bba gwamu
Nari Gorouza gorou di kwe jen niaka, osoro lo kun ne mo kouzo kouzura mo mazima, ora lo kou pala pala nya, ou bide gouri kou miaka, mani be chie kajou, gati kwe, ori di kou na wakati zango ori mubi, nesi banga kou, to banga kou, to banga kou, si banga kou nga omutom kou dana yaba, si banga kou mundi no gomo, che chou kou le chou kou le kou bao, bwa vouwe. Mwebwande sawo umsajyo we gukumiyaka asatu ngato washola muya ambako ezimba omuntu bobaga nayo nyaka senye nasinga nanga mubi nalesa nanga mwawe ezimba nandatuka kulemererwa natandika kutanga kwewola lesene ze yawola tayagala kuzizayo nze nalikozentya nalikozentya mukulu mu kiseera ekyo kakati kuzza lesente bwebuza gukumiyaka jasatu Jowa mala ne bawo ya mala ni agasa tumufumbo lwacho walikula kitwa kitwa tuzola muzimba limekwewola ngesenda Dunia jadi sebola batu usaku. Kacisa aku leci. Ah tuh kok kadiwa pada kagum nggak cairan di cahaya mala. Ah nak aku lagi mama mukongo basa. Aku alih mukongo basa. Mie mie kajian aja abad dema mukongo basa. Simu ya mukongo. Nih pun bisa jago. Oh cuma itu nolika binyo. Coba lah bangun jago nono obe banyak dia ama antuk gue. Oh cuma itu nolika binyo. Sentezi. Ada orang mau buat bisa buat jamu. Oh kau ada apa sih lah antuk. Nova itina moku be Maria. Sente zenkola nenzi fune sawa yale. Otuma no zi. Otuma no pitiro mubi. Because ni nara itu ile tosola kunkola. Nze manyi choli abo kuchalo kuno baba kutia na izi sikutia. Hadi kati nebo bato ndi deto ina chogenda kunkola. Chicho ogenda kunkola kati. Ne twali oje kuleka lewa no mawe pamlo gende ondeke wange. Kati nyo leka na simanyi kino simanyi kili olono za ne bitali bibyo kati omukazo bado mwagala. Mukwe ani agalo oyo jajangi tata oyo fachi oyo ne manga oyo ne manga muzani wala jajawo fachi oyo ne manga muzani tinze gonja se taka omuntu gokono no kufumba kwabantu obwe miaka 3 oloko yagala kubba ku bichi banja kibanja no Sinza muzire. Teyakusa sura? Atewaliza sura bi. Ainecho wandike kiraga ya sura. No, sando no. Ainecho wandike kiraga ya sura. Mbusa. Sando liza gama ni ya sura nga pala pala ya sura nga chi. Nazimo bizani muulira ne sente ndala. Okaka sawa mudiza sente. Ye. Go wali mufacho mudiza sente. Lwacho wali to bana nao no gamba. O mkubanja mwezi. Mkuwaya mwezi lwacho wali mudiza sente. Na mudiza na tupiriziganiza. Sente ndago zine. Waya chumuli dekecho. Oloza bakula ba basiru. Na tukirizi da. Oloza ne mungira ne sente na. Chimanya ne chimala ngi. Baba waya mu wa sente. Oyina kenda kana jo wakola ntuno kakati tu nguze. Echo twachi kolanga fa abantu abakulu. Mbuziza, gwomuziza alete chuandike kiragano ya kase. Ati mbuziza nkunyonyola. Twachi kolanga fa abakulu bo yaleta sente twali ya we yawandika. Era bwe nali muddeza sente ezo tetwaliwe. Bwaki sanzu nobuze biwandiko ebiragano yakusasula. Bwana kiri mwachikola nga tewali kiwandiko. Bwaki sanzu nobuze ekiwandiko ekiragano yakusasula kati fenna tulifaanagana tuli ku kintu eki. Yayagala kibanja nze njagala sente zange. Zamanyi nti nazimuwa. Gwolo sinakwegaana continuous samwa sente. Oba na mnyakulako bunyakuzi. Nkugambye endagaano yagireeta nga muwadde sente bwe yalemererwa nga aleseeko obusente bwaleeta nembumuddiza ne tukanya ne mudiza ne sente ne muongerako sente endala
ng'abantu abakuru twakanya naye gwonowoza onowoza singa singa mbuza singa koti yali akizudde nti nogwe kitufu kitufu omusajja oyo mubanja yali saza nti nogwe omusango ogukusinga nze mu nsi muno kyemmanyi nti kooti tesalangako mazima kooti tesalangako mazima baladdalanga boogera ngu simanyi mugagga ye asinga omusango nedda kooti yetasala mazima kooti singa nali ng'abagagga be basinga omusango era guno naali gusinze ne kooti tetala mazima teraba gwolowooza katonda yali asobola okuva ku musajja oli omunaku nadda ku gwogwe omuntu anyaga munyaza ebyabantu ate katonda ali olowooza yanvaamu ono mwali mulwanira mu kumenya zino tayizi eyali akola fujjo yamuwaga omusajja yamuwaga musajja yamuwaga nakola efujjo yakola efujjo nga talina kayagala kuleka wano kalamu baidame okulaga omukyala akule yakwana nentamuzeatandika ozisala nasaliko ozisala asala naye kakati mazima ddala omukazi ofumbidde emyaka ana otuuka otya ku ntebe notandika ozisala asala mbwonoba emyaka asatu oba okyanoonya ki mazima ddala fatiyas mubufumbu tozadde fatiyas omaze n'omuntu katonda anjagala era yensonga lwaki yampa nessente okiraba sente sibba nzibi sente nkola bukozi mubuka nkola bukozi taa kyenjagala omanye era genda n'ekigambo ekyo nti nze sente nkola bukozi oyo agamba nti ndi mubbi aleete poliisi enkwata ntwale anyumiriza engeri gyenzibamu naye nze nkimanyi nkola ente weeziryawo embuzi ozirabye ndiga byonna ettaka lye nnina ddene kati wentandikira okubbagwe baba ng'ogolowooza senyezo zenyumirizaamu gwe okimanyi abantu baba batakwagala ku kyalo kuno atanjagala ali bibye era yamanye ensonga kubanga abafuna ebizibu bennyamba kati weba tebanjagadde bajja kufiira mu mayumba gaabwe nga tebagadde kujja gyendi kubayamba kati oyo yajja nemuyambaanisokuaanga namuyambambuuza gwe mukuyamba abantu oba n'abakasirabe ate omukazi saamubba omukazi singa namubba nawano tewaali musanzeewo nina ebibanja bingi nyo ebyo byensobola omuteeka naye namuteeka wano woosobola omusanga omusanze yeekwese taliiwo wano naye gwe kwegwe matunuulira omukazi gw'okwayanira omukazi lwakyo yinono sinze enkaayana sinze enkaayana oli yakaayana atasobola kumanejinga mukazi yankaayana singa yali amumanejinze bulungi nnyo ng'amukutte bulungi kazi teyalivudde wuwe kiinanga kulunda mbwa ogiwe entula embwa eri entula era egenda kuddukako emwejja kuddukako egende weenaalya akanyama bwekiriire mukazi kati gwe omukazi yagumira emyaka asatu gwolowooza kyo kyandibadde kimugjayo emyaka asatu omaze emyaka asatu egyo ng'omwendako yali enjawulo ziro ne yesu baali bamukomerera ku musaalaba emyaka asatu kati yaguvaako namununula so wamununula namununula ayina mutunuulire kati yakwateko ku bifaananyi byyabadde nabyo mu ddiiro wabirabe nakati bwafaanana lwaki oyonoona obufumbo bw'omuntu obumaze emyakasirina kyenayonoona bufumbo bwa mukyalo oyo namwami oli obwavu bw'omwami oli n'obulwadde bwobwa siriimu gwe bwayonoona obufumbo bwabwe kati bwotaba mulwadde wa siriimu lwaki wakkiriza okuwasa omukazi omumulwadde wa ate bagambye nti buli abeera n'omukazi nga ye mulwadde buli omu abeera mulwadde tewabeerayo atabwina gye bali abatabwina era oyo talina bulwadde gwenyamu talina bulwadde nkulabula bw'oba okimanyi kino olina kye mwakola oyo omusajja mujjeko eddobo lyamu tumulogangakonkogambyebwe bwe bumutawaanya era bwebumubonyabonyesezza okutuuka ku seedi okugongobalira mu nnyumba nafuna nabulaku n'obuyambi bw'oba okimanyi kino engoye ze wabbazaaki okuvaayo ne sibbanga ku ngoye ze nga nzitwala wa nolekaga omukazi omukulu etabo zizezaze nga ziba engoye ze nga nzaagazaaki ezo engoye ezalimu n'ebiraka
Nga mwaya diyo miraka, vituli, pale pale, vitagu, nga asamba ni Wacha kato wale kwa zisazi sasa Nga asali ntebe ndaga zaaji, mese zaaji nga wabu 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 nga tasura kuta mese Ni mwoto suwala Nga asuala mchi, nga asuala Kwa jimbia kwa uchano unyaji, nane mwusa Kwa jimbia kato sito wazala Gwa wani kato wazali wa msajwa mburu, wati kwa wazala Msajwa mgumba, msajwa mgumba, ya ina sora kutara Nga kumuse gulila, mzenjeje ina sora kune mine mino kuzala kwa angu Omulundi omulala luno weta alongoze kumanyira style eyo hojja kunfuna mu buzibu wazi wewombese ngoli munamawulire oli mbega oze kumbega kati onkaza ntisa tisa okuyokola mino okola biri kola kyowulira kyosobola okunkola kyobokola Ngagatafa. Mwini wa dogo, tunajua ze senti wezili zinabi kolako. Atebo, wabondo ze, bali noga kutale, bali jia mguru, bali jia kutale. Katigendo kolecho ya gara. Bolo woza. Sama bolo woza, kuma mkaka tako lachi? Genda, okole, choo ya gara, ukusingo, kumtisa, tisa. Ndukuwa what's warning. Bobo inecho wakolo yon mwani Nzee yon mkaka mwete bi mkwata kwa because sugondi isa Atena lizeko ila seta gana kulisa Mkugane sugondi isa Nange bendi isa So yon mkaka mwete bi mkwata Bendi isa Na yon mwama nyitu yon inecho yon Echibanja chongwami cheso nyo Echibanja chongwami Mwaka watuwaro Echigambe echo na chikugande echo ogele kunga sente zange zikuli mungaro Beka kunti isa tisa Echigambe echo chogele ku Na sente zange zikuli mungaro Na zikula kukozi Na kula mkozi sente zange. Zitada. Watu mtu ya tambula. Sichaba wansi. Sichaba mimi majona kwa lida wana. Elu mwana alikubusi buhu. Atenga mwana kaze. Naya kunzi janja. Ibali kunzi janja manzi janja. Biaru anyo rutaloa.
Muzae toka wangu mwano mwala kulawa. Saga la kunti isa tisa style yu. Ngabu ya liyazi muna tebanti isa tisa. Bobo chimanyi tulio chibanja. Ere chintu kakuchuna. Tawa ateka tukwewe wana chintu. Ere chintu. Ere chintu kutu kakuchuna. Bobo chimanyi. Bobo chimanyi. Nto inache wakolo mwami yu. Chintu kutu kakuchuna. Chino choge na misara. Bobo chimanyi tulio chibanja chyo mwami yu. Kuba chibi. Chechisera. Nakubana. Unkulake benda kwezi. Bili. Ungozele sisa. Webake. Wekwe mutima. Ungozele seteza. Ugati okwane na kwezi. Oja kumpe nakubili na seteza angozile. Sewa mnewe chita vecho. Unkwane na kwezi. Leka. Enda kwezi. Unkugambi. Seteza angi. Bonogo zina mungaro. Unkwane nakubili. Wekwe mutima. Sangi agade kubo niyabonya. Na hivyo wabu chimanyi tuyo wakwate chimanya cho mwami notu wana ni sentese adeno ya garo kumpe chimanya che omkazi ya mkulekera bika kubadira nzo kubona agonanga nakola na maanyi gangi nefuna sente nemuja nemuzitwara buli akola nafuna sente baba kazi ba nabababa nze nafuna sente zange mumanyi na yakole afune sente afuna abakazi ba ya gara gula chito wafuna kwa ya gara hati gini mutalihu bana abakade genja gara Omukaza kusinga miaka. Kusinga miaka. Sente zange guzampa yuyu gwinjagala. Sigwa nsalira yugo nino okwagala. Sigwe asalawo gwinayagala ne guseyagali. Tuswala. Kugwinjagala. Nswale kugwinjagala. Gwisaina na bigambo byengenda kumalirako. Kugambye kintu kimu. Nkwade na kubiri. Na kubiri. Bonya. Zimpe. Nga sente za mwuzi wa mwuzi. Sicha ya kala kumanya choo. Uwe gene bao wa nenda. Na uwa wachi mani. Ntikone nono bao. Inache wa mukola. Nkwade na sebo. Kubiri. Sebo. Tukoyo tukaza. Tukoyo. Sebo. Tukoyo. Tukoyo tukaza. Tukoyo tukaza. Tukoyo tukaza. Nyumba ya ambi. Tukoyo tukaza. Oli. Tukoyo tukaza. Tukwata po. Tukoyo tukaza. Nkwada hile tukwata po. Sebo. Mkukame ni nyumba ya. Mkwada hii ndio kumpata kwenye nyumba ya. Mkwada hii ndio kumpata kwenye nyumba ya. Mkwada hii ndio kumpata kwenye nyumba ya. Sente za ngozi. Mkwada ina pesa. Na sente za ngozi lesi. Ndio. Jagala za. Ndikuwa na kubii. Bobo chimani chino inacho wakolo mwami. Oliwa demo kukunye ni mwaga kwa yagala. Abata kukunye ni mwaga kwa waga basezi. Kila kwa mwaga msezi. Ndio. Ndio. Ngasente zange. Tumirangele noloza tinja kuda uge ndo tisa tisa George. Nze George tewaan tisa tisa. Tochikezanga. Mkwade lombele mnyumba ya mjimili demu. Uweka angaga uwe ntisa tisa. Ntisa tisa kuchi. Ngani? Nze mkugambie mba wade na kwezi. Mkugambie sente za ange ngozilese. Todangawa nukumtisa tisa kwe. Todangawa nukumtisa tisa. Na kwezi. Ganu makagani. Bwana mchima nze sifa ayo. Nukumtisa tisa. Nze sifa ayo mama kange ngoba sigabo. Nae kugambye bwo chimanyino muri nacho mwako ro musaji wa na makasi mabebu bimba bwo chiroza nakola na sente za sifa yo ili ndwaje ezimuru masimu kwa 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 simu kwa ndwaje yo kwa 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 simu mungu tuna ndwaje kwa ni mwana gwenda ikatola lika baba langu ngoja kwa balika gola bien pana nanga ye nkumusa aba balangu balika ngako kwa sanze kubiri Gobocho mwona vika? Onsanze kubiri, tonsanze mufamu, sijo nzijo. Gobocho mkukola uke ya nga. Mwona mwona. Mwona mwona mpili dohude. Mwukulo ngosa famu ya nge. Mwona mwona wa sijo nge. Mwona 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 mwona. Gopi mwona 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 mwona. Eyo jonsanze jonsi, just sente zempo la baba. Mwona gopi mwona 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 mwona. Obasa yu wa mpima. Gwari yo, gwari musao. Gwari musao. Ateli ya mnyumba abadasura mweka. Gwa mtu kwa singo, singo ino mwongo uteke rango ino mwongo mwaka katwe. Singo ya gano mkaza afana na mkacho. Watu afana na atia. Gunga vya afana na. Onyo mkaza wakusara, toku sana. Nga zara gwe. Uliwa kwa mwaza zara gwe. Kwa singo wateno mwongo. Nga tanza. Mwongo onyo gira tino mkaka. Kwa
Nebyo byamalusuga mugojja kuntisatisanga mwatwala sente zange.